Muhammad tuli ku kyalo Katereke kisangibwa mu ggombolola y'ensangi tuba mu Wakiso District Chairman. Tuline chairman gutusaliddeko nnaku olwaleero ku nsonga ezabadde zigenda mu maaso eza mwana muwala yabadde alina okufumbirwa n'abula. Amawulire gasooka ne gatambula ngalaga nti omwana ono ayinza okuba awambiddwa era bazadde be balipotinga ku poliisi ey'ensangi n'ate oluvannyuma n'avaayo gye yali ali n'abaako ensonga ze yattaanya. Nga yagamba alina omwami gw'ayagala ne famire erina omwami gwe mwagaliza so kye kyamutuusa ewaka ng'emikolo gituuse nga gigenda mu maaso. Gwe naye ssentebe w'ekyalo ate era yatwala famire eno ate era muliraanwa nga n'emikolo gino yali agimanyiko. Ssentebe tamusukula. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Bigenda bitya eno ensangi ssentebe? Alhamdulillah kuba tugerena tusiga mmere. Katereka ekyalo kitambula bulungi? Ekyalo kibadde kitambula bulungi okuleka ebyo ebyakiguddemu ebya omwana w'omunaawe yategeka omutwala omukadde ezikutegeka n'abeera nga atukusaba oluvannyuma yamulawo. Omwana kose bamuyita? Omwana omuwala amanya genyaza butagajukira naye nga baliraanwa abantu. Okay, ssentebe ki ekyaviirako omwana okulaba ate nga yeesuulamu akanga ayo yatabule ye yabulalwa lina ku kibigi? Olunaku lwe yabula lwali olunaku lwa kutaano ng'agenze mu kibuga mukolako ebya makeup. Ebya makeup naye ng'ayina okudda ku lwomukaaga. Omukolo gwa kusande? Omukolo nga gwa kusande. Kale bwe kityo bwe yagenda okumukolako makeup ne kigambibwa nti twasooka kuwulira nti yawambiddwa nti oba nga kiteeberezebwa naye ekyamazima mazima gaali nti yali agenze wa muganzi. Yali agenze wa muganzi omulala? Omulala. Atali ono gwe bali bagenda okwanjula? Atali ono gwe bali bagenda okwanjula. Ssentebe omwana ono okutuuka okugula mumuva ku ki? Kuba kimanyi omuntu abulamu kajana ripoti nga kwa LC n'agenda ku poliisi. Mwava ku kyokugamba nti alabika awambiddwa oba kugamba nti alabika awambiddwa? Okufanira okukitegereza naffe amatuuze kyali nti yayawukana ne banne mu budde obw'ekiro n'abategeeza nti ye agenze ku linnya kye takisi okukomawo wano mu kyalo kyaffe Katereka naye baakanda okulinda ng'omukolo gwankya ng'omwana talabika naye ebizuusa oluvannyuma lw'okulabika omwana ye mwennyini yayatudde nti ekyamazima omusajja gwe baali bamuwa siku yali yeetaaga nga yaayirayo owuuli yeetaaga ekitategereka nti oba ddala abazadde banaatamu okubeera nga bategeka omukolo okubeera nga bamuwondo gw'ayagala oba wabadde bangi bamaze okutegeka buli kimu era n'emmere yali emaze okufumbirwa emmere twalya ntereera. Kati emmere bw'ataalabika ne munnako paka nkeera ku mande ku sande emmere twakiryako olwo ku sande olwennyini yali emaze okufumbirwa eggulo. Kati abagenyi bali bamaze okuŋŋaana ewaka? Communication ennaku zino Uganda oba ensi eno kati kiri kyalo kimu communication amawulire gaatambulira n'abako tebajja wabula abatuuze abamu ab'oku kyalo abatali ku mitimbagano bwe bajja nga bwe bagabulwa ku mmere kuba emmere yali weeri naye era nemuesonga yafikka. Akachairman kyensinga okumanya mu bukulembeze bwa LC omukolo gunaga kugenda mu maaso bayita chairman jangu otandika omukolo ogugende mu maaso kati ku lw'abantu bwe bagamba otya? Ekyamazima ebigambo byatusobera ebigambo byatusukkako ng'obulwa ne bw'obyogera kubanga ekisooka waliwo ennyiike ey'amaanyi nga buli wa Luganda n'abatuuze abaliwo ne bintu bibasobodde nga ekyamazima obulwa nekyoyogera kubanga waali tebannaba kuba mawulire agasobola okutongozebwa nti gano ge mawulire amatuufu nga buli muntu ayogera kikye nange ku olwo nali sina kyensobola kwogera. So kyekyavaamu ekya famire okulowoolezebwa nti omwana ayinza obba bamuwaana ate ekitaali kituufu. Kati bwogezaako mu bafamire ebbanga lino lyonnalina lijja emikolo gitegekebwa kuba tebateeka mu mukolo lunaku lumu waba okusonda akasente contribution yewaka ng'omwana ntabaako kigambo kyavaamu kimaama kimwonoona ssente
Omwana omuwala agende n'oli
Weyesimira ne wabadde nga kiyinza okuba nti oba oli awo akati olaba newankubadde oba oli mu lasita asibye ebibiri iye gwe yeetaaza obulamu bwe gwe obusimbi mu kifo kyono mugwe mubeera nti mumwagaliza ate ye nga tamwagala kiba kitegeeza nti obufumbo tebuyinza kuyimirirawo n'obutabanguko maka bujja kubaamu nnyo era emisango gyo nga bwegiri nti wani gye tusinga okufuna covid yaggwa naye bijje bikyajja nnyo eno ewamu engeri ewaffe obutabanguko maka amukubya musibidi ate ekikulu ekyannyo kale nga ekyo kiwedde ekyoneyabula obutabanguko maka buvudde nnyo mu kubeera nti abaami abasinga obungi baba nga tebateekawo bikozesebwa waka ekyo gye tusinga okufuna nokuki kwerusibwa ng'alimira oteekawo bikozesebwa waka ensawo yenyo nfunda oba atalina gwabika omulala we ekyo kale kijja luvannyuma akati bijja n'abeera nga ensawo nfunda n'atasobola kwawuzaamu bulungi neyeekaniikirira kakati okugenda ebivaamu mukyala kuva mu mbeera sosiamani ntuge tokomekereza tukuteyosigale ngaolamula ekyalo kyo biki bino byowereza bannayuganda abatulaba tuli ku mboozi y'omwana omuwala eyabuze omwana omuwala ono yawulidde mu mbeera nti babadde bagenda mufumbiza bakadde be omwami gwatayagala ye ng'alina omwami owuwe yaleeta omwami owuwe ewaka naye abakadde ne bamumugobya ne bagamba nedda abalaasi balimu olulaasi so ne bamufunira omwami omulala omuwala yasirise paka ng'okwanjula ku ankya n'abula akawungeezi ka leero so baala badde balowooza bamuwambi naamala okutandika okuba nga gawiirin'omutimaka nogatambula omwana yavudde yali yamulekinga sayensi nagenda ku poliisi ayensangi n'alaba abapoliisi n'abanyonnyola nti nze sinnabula teri yampambye ndi bulungi naye wabula famiri nfumbiza omwami gwe saagala ze naye wange gwenjagala era yabakubye ekcu bwe yaddoseeko ne gwabagenda omufumbiza yasuze wooli ye gwawulira gwe wayagala kiyamaani abantu tuvaayo ebigambo ki ebisembe tumalirize emboozi eno kuba gwe mukulu n'ekirala tetwawuliddeko nti kiyamaani wabadde omukubadde bategeka emikolo gino kigwe yabadde ategeka kiyamaani nakyo kyogereko ekikiri yalibyeonzenonnsinzenabaddeomukesikesi newakubadde nga omukolo olwokuba gwabadde nga bagutegesa nga gujja kuba mutendeeo ekibina nga bakiza ekifumbi n'okutimba ekikolo bakiyita mirembe gyakalinga services baali bampaddemu mulimu okubeera nga nze ngenda okutimba n'okufumba n'okukamula juice n'okuba omwogezi okutimba okufumba ebyokulya n'okunywa byonna gwe yabadde omutaisesiweeyondeeza kukulooza nti ate oba nabadde nga mumbi omukolo tegwabadde wange olula gwadde ku muliraano naye nze nga bampadde mu mulimu olw'ekibiina kyenina ekyamirembe catering services ate ng'olina sente byate nga ndina sente byewakyalo emmere mwali mufumbi yabantu ngaabameka sente byenebyokua muganda kwadde kwanjula ku kyala wabadde ku kyala mirundi ebiri kwanjula ku kyala badde bakigasnenika bagisibaawo kibeamahala omwana asaba amahale mwana dayina kusaba amahale kakati awo kwe kubeera nti nyinza okugamba bannayuganda abatuwuliriza nti kati ensi ekyuse ensi ekyuse wetukulidde nga ze kompyuta zino teziriwo ziri mu ma gavumenti eyo naye mu nyumba buli nyumba kumpi mu ggwanga wano mulimu kompyuta ate abaana abato bazimanyi nnyo ate okusinga ffe so kyanjiza bannayuganda nti ensi ekyuse abaana babawa emirembe gyabwe nga bawezeza emyaka 18 kasita omwana omuwala oba omulenzi aweza emyaka 18 tewetantala kubeera nga omulabira omukyalo okuleka nga mumaze kuteesa naye bwekiti ne bwekiti bwakkiriza n'okitambuza bwaba aganye n'okivaakonomusomera dduwa nekiyamanyi okuddako mu ngeri endala olowooza omwana ono omuwala okugula teyataasiza nnyo mmwe abekyalo ne famire mbuuza batya singa yakutta amahale tugeze n'agasaba nti ga miliyoni 3 oba gaakamotoka kavitiizi ne bakamuwa n'amala nabamutwala ate ng'akamotoka akavuga n'agenda
navugira muri muganzi bw'omulala omwami talo wakati nali etuli waka mugendo uli atende bamusaze ko mpe bangu yatutasizza nnyo ko kirebe kiramani mwezo gamati yabuzo mwana akoze mubyesu alaba au yatutasizza nnyo kubanga yabadde agenda wan twako nyemu kwera likirira ni wali yani bade insecurity nga muri muno ku fimu obulama so kubula kwe ku musajja oli gwe yabadde kasimye ekyati kyatu yambi buyambi ya afune gwe yekaga agenda nolo alhamdulillah so mubonerede ku runo bwana bwana afuna gwe yetage ya dara mubonerede muganda itubonerede bwalire to mulala gwe yetaga tugenda musuba kugwata ya neyanza neyanza kale ah so tubade ne sente bewe kyalo ekyakatereke kyalo kino kisangibwa wano mu nsangi bwe wana binyali bwani zadi kale mahamidu nangira aha omulangira Haji Kalema Hamidu gwe tubadde naye wano ku kyalo ekyakatereke kisangibwa mu nsangi wali omwana w'obuwala yabuze nga alina kwanjula nkya mwana munne ye nga alinayo gwagamba amwefa amuli ku mutima omulaasi so twongere okubanga ate bannyinaffe namwe temuleeta balaasi nnyo ojja kubanga oba mu famire ya ddiini famire enjibu n'ebira ogenda oleeta omuliwo enkoola okitegeera ate mwebeereremu ko samuhawo naye mugeze kulaba nga tilisiti mukyuzinga nga mubalansinga ne famire bitaswaze famire kale kuba katonda n'ensi yange ssaabasajja Kabaka Buganda bwange ali assalamu assalamu alaikum warahmatullahi waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh.